Namukubidde mbadde munoonyaako nga njagala munnange akufunire ekkalimu. Kale lwakuba nti ensobi gye nakozeemu ate saasoose kukola ki kwebuuzaako mwami. Naye nga kyekyo lwakuba kale munnange gw'ogenda n'okola ki n'okambuwala munnange n'okola ki n'ontiisa. Naye nga lwakuba Okay. Ekyo si kibi. Ekyo si kibi bw'obanga mutuufu naawe olaba nti oyagala famire eddemu ebeere ennungi. Kiraga nti wakiri onfaako. Oyagala tuddemu tubeere nga bwe twali. Ekyo kiba kizzaamu. Era mbadde nfulanira sapaasi. Munnange mwami ogenda n'olinnya n'oyambuka munnange n'okanga. Sikunyiiga nti oba ki. Naye manyi Nabusa nkwagala nnyo. Nkwagala nnyo ekinziigira nti saagalira ddala musajja yenna ayinza kwagala kugezaako okukuzannyirako. Era nze nkukakasa kino Nabusa. Omusajja yenna aligezaako okunkwata mu liiso. Kino kiwulirize. Nabusa kiwulirize. Oyo aligezaako okunkwata mu liiso. Nabusa nja kumukwata nja kufa naye. Ekyo nkukakasa. Nja kumukwata mutemeeteme kafi ku kafi, kafi ku kafe. Mmale musiike muwe ng'omulye agwanga mulabako bweti. Nze Johnson sizannya. Ekyo beera ng'okimanyi. Nkiggyeeko kyo kimmanyi nze oba oyogera nange ku ssimu oba olina okwogera ekituufu. Kituufu nodde mu byakusiwala osirika osirika ki? Nga nga bamumanyira bwe batyo. Kati okuba tugende. Tugende. Ngira tukyanywa. Bakwongera lufutuuko endala. Owa lufutuuko oliwa? Jjajja, kuno nsaba okola ebiriyo. Bikole nga byaddala nga byawukana ku bya bulijjo. Kuba kye nkusaba, njagala onsibire abantu ba kuno emimwa gireme kuddamu kwogera. Kubanga obuswavu bwe ndiko buno nkooye okumpisaamu emimwa, nkooye okungeya buli omu ng'akusongamu omumwa buli w'oyita buli w'oyita. Njagala ogibasibe baleme kuddamu kunjogerako yadde okunsongamu nti mpisa yadde okumpunyiriza yadde okumpuliza nti oyo maama Nabusa yagenze. Kyensaba kyokka. Naye owange ebintu by'osaba nga bingi. N'ekirala basibe amaaso baleme kuddamu kulaba. Baleme kuddamu kulaba mpona obuswavu, baleme kummanya nti nze mpisaawo, baleme kumpunyirizaamu yadde akatono. Kuba ekimala kimala, kinswadde kimala. Bikole basibe buli kimu. Ebintu by'osaba bingi, ssente mpitirivu, omalako nazo. Ozirina? Ssente. Ssente, ssente, ssente. Mbadde ŋŋamba osookeko kimu. Okay, kati tugenda kukola bwe tuti. Sooka okola ebya Nabusa. Sooka okola ebya Nabusa. Kubanga bw'osooka ebya Nabusa, njagala nga bwe baali n'omwami we oyo gw'alina baddemu babeere nga balina ssente. Muzzukulu, webale kuyiga kukola muntu olwo. Webale ddala munnange. Simanyi obeera wano. Abakazi okuyamba ku maama ffe. Munaye nange obuntu obwo bumanyi bulungi nnyo obukekkereza amanda. Nalo. Wangi maama ffe. Nalo. Wangi maama ffe. Kakati nalo mukwano. Akasente kange kano mbadde omukazi mu bbanga litulagamu. Kasente kano nkeetunguddemu etunguzi ku mbuzi. Kabadde kalina ebizibu byako. Omanyi ensonga ey'oku kyalo kwe. Nonfaani nze naawe wajjidde n'aŋŋamba nti ayagala muwola akasente. Nze muleeta ako kyamazzi. Mune mukwano neyanza nnyo neyanza. Muneeyo bale kuntaasa. Naye nja kufa nnyo nga bwe nsobola. Akomyewo nga bukyali. Ate ekirungi kuno bamanyi nti omukyala mukusitaayo nnyo era weekolera ensobi kijja kuba kikyamu nnyo. Naye nja kufa nnyo nga bwe nsobola okulaba mune neyanza neyanza neyanziza nnyo. Naye nga munnange ebyo. Naye wabale kuntaasa bulijjo. Manyi toli mukwano gwange naye omuntu akutaasa. Aba mukwano tukulya akasente. Aba omusunayitaba. Wamanyira nti nvudde mukwano bannange. Onsitula esefulya olwokolera ebikombe. Ajja kunkolera kumbali mwana. Etwala okolera eri nga mufumbiro. Mwana mafe. Manfesi nkukubira ki mwana ge. Eyo gyenva. Mwana ge nva mama na bosa. Mwana ge nva mama na bosa ebane kyampisi afiira aweirewo. Buzibu ki? Mwana gwe mama na bosa okuko. Ng'alina omuganga. Ati alijja agema kyampisi ono. Kati n'ekirala njagala onsibire ebbaawe oyo ani Johnson omusibe aleme kutegeera taata wa mwana abeere nga ye taata omutuufu. Njagala Nabbosa kyayogera ng'omwami taddamu buli kyayogera ng'awuuna buwuunyi nga Nabbosa yayogera nga ye takyakola ki takyayogera. Naye ekya ssente kyo kireke babeere nga balina saagala babeere nga baavu kubanga bwe baba abaavu baba tebakyandabirira. Kasita obeera ne ssente buli kimu ngenda kikolako. Nze siina kinnema. Gwe kasita onnyanjulira ensonga zo oba otuuse obwo bwe buzannyo bwange. Nipya bakolerako. Bikole bulungi ku luno bibeere nga byebyo. Bigenda kuba birungi. Ndowooza ate yanna kino kiri kiri. Ekyo ojja bikola bulungi. Ndowooza tugende. Tugende? Aa, sooka olindeko. Bwe tugenda ffenna abantu baakuno bamanyi emimwa tegitudde ate obamanyi mu kulingiza obamanyi mu kulengera ani avudde wano. Kati kyogenda okusooka okunkolera wesooka ogende wekka ogende ku kkubo nange neetetenkanya engeri gye nzijja oba neebikirire kaki nsobole okukola ki okujja nga nsooba nkusange ku kkubo tulyoke tugende. Saagala bandabe nti tugenze ffenna. Kati gugenda Nalowooza nti waaw alikujjako mukulooti mubisi kututyanga kumutyange ayi mwana ge kumbepe ng'alijja kutuyita tunafuna kyampisiine nammaleko mavisi mwana ge Osabuka nnyo ebigambo omanyi. Tikusabuka kuno bino byendi kukoba nva mwene kubibona kuno amaiso gange abiri gano era n'amatu gange gawulira. Omukazi eyo n'omuganga we baliiko b'okutuyita. Mavisi nga ndabye okufa nga tugiire ku Kampala. Okujjako kwe Kampala mmotoka eninja ino embatiti. Ndabye okufa nga tugiireyo. Mavisi mwana iwe. Mama Nabbosa mbagaine era mbawulira mbagaine nga bali kujja n'omuganga omuloko nga bali kujja kutuyita. Akabya atajja kuyita omuntu akali munda omukulu asingako obukulu n'olwo omukazi mwene kyampisiinenenene nze ndabye okufa mwana iwe. Ate nga nga wandiba omutuufu. Kuba nzijukiramu ekkojjo ly'abalamu wano emabega kaawo. Waliwo ekintu ekyankwata ne kintuga. Kyakutuga mamiro. Nali nywa mazzi. Ekintu kyantugumbula ekintu ne kintugumbula nenda gye nalagenda okulenga ekintu kinzitira ddala. Kale wulira. Naye nze nayigaga beera mugumu nze nina Katonda wange. Nayigaga Katonda oyo ali waggulu. Teri kintu kiyinza kubaawo. Mafesi Katonda yaliganga ekintu kikutugumbula. Katonda yaliganga kiri kutuga. Omukazi akubye otukuna. Omukazi akabya tajja tufuna atumalewo. Nayiga ababeera mu ggulu. Mukama Katonda alina enteekateeka ze. Alina enteekateeka ze. Tewali kisobola kubaawo nga tasazeewo. Olunaku ekyokulya bufolo oba amagulu gonagona nagakuseka. Wakiri tulye nekyaliwo n'akalimu tulye amapunda galigute tujja okufa nga tugireyo Katonda kuba akubye ati ajja kuziba emimwa n'amaiso. Banaye banziba eminwa naitaka waabwe gulikwogera bwe banziba omumwa nga tulire ku bofolo nga ndegenkayogera naata tulye bwetunaddeyo Katonda nga tweguyuka aya masika nalikuba Katonda ate atusaasira mukasanduku byatajja tulongayo obazira byakulya onaabanguka kanenda tusira oziranda wede kyano kyendi kyokola kinkule amawolu tuwafisisa ku mawolu nandiwandimanyifaire bafolo mawolu biki biki byona nalya ku mafeisi okufa ng'endala erifunuma eti njayo Katonda kyendikuyite Tojja kufa. Katonda waali. Kansooke wangumiikirize. Banda.